nkubuzaako omulungi ampuliriza balekwe kumina ku PROJOURN Media TV gwatanama kulabika nti osubscribing na maso kikole mangu tusobola okutusaka amalenga faga biranga kagwao amalenga faga entertainment sako na gasports gasange ku projournmedia.com wali amawulira amalungi antera manyu venye ngutusanya kulabika nti ogenda maso osubenja okutegeza nti na tera na masole agenze maso na tuva ku maso katusabe omoyo gwe mukama agende maso na tera ngagula muza kisa omuchalo no agenze maso na tera na tuva ku maso mama wa Kabaka agenze maso bwatyo nakirira ekagange yoje batambuliza obugongo ngo bwato nja kuba na tera nkongere ku ntekateka zo kuzika tusanye kulabika nti na tera ova ku PROJOURN Media TV amauli gafe amalunje manje nyenye tujja kuba na tera tukongera yo buche bagenda kulabika nti na tera omuchalo no bamuteka yo tusanye kulabika nti na tera ova ku PROJOURN Media TV amauli gafe agenda tani misako na gasports gasange ku projournmedia.com nyongere kuba buzako mwawe ko mide Dubai kata Saudi Arabia bareye yonaje musenzero kubanga mutuliza mwebale nyo mwebale dene nyongere kuba tegeza nti na masole ageze maso nafa watyo natuva ku maso na yatenya kuba nkongera yo ngutegeze butya bagenda kulabika nti na tera bazi kabambi katusabe familia ya Kabaka sako no bwa Kabaka bwa Buganda mukama agende maso na tera ngabagumya nawe osobola kulabika yo najo lino genda maso nokulabika nti nawe obasabira ko bulungi nyonyo basobola kulabika nti na tera baguma bambi omuchalo ono na maso kulabika nti na tera abavudde mu maso si kintu kirungi nyonyo na kamuna katono naye katubasabire katonda agende maso na tera nga abagumya asobola kulabika nti na tera baddawo obulamu ne butambula ne bugenda maso kubanga era fena nje tugenda fena eyo ekaganga na fera kuba ekiseera kyaffe kiba tekinatuuka muganda wange mwanyinaze nyongere okugamba nti weyongere okwe kumira ku PROJOURN Media TV tovawo ebirungi ebingi nyonyo tukyabireeta tukyafumba bingi weyongere okwe kumirako naye katusabe katonda agende maso abagumye agumye famire ya Kabaka okusinga bonna bonna n'obuganda bonna bonna n'abantu bonna saako n'abaganda mwena katusabe katonda agende maso nga abagumya kubanga kino mwena mwena kiba kibakwatako si baganda bokka naye fena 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 nga Uganda okutwaliza awamu kubanga bano bantu baffe tuli fena bana Uganda tuli musayi gwe gumu n'olwensonga eyo katusabe katonda agende maso nga tera abagumya naye kitalo nnyo kitalo ddala okulabika nti omukyalo ono na masole atuvudde ku maso nja kuba nkwongera amawulire amalala manji nnyo tusanye kulabika nti na tera okasuba weyongere okwe kumira ku PROJOURN Media TV amawulire gafa agenda tena mitsako na gasubetsi gasange ku projournmedia.com wali amawulire amalunja tera amanyuve nyongo tasanye kulabika nti na tera ogenda maso kane wungule mu katono nyonyonyo inzi jena ye nyongera okulabika nti na tera nkwongera amawulire amalala manji nnyo tusanye kulabika nti na tera okasuba gamaluso kunywa no kutwendo twamanzi katono nnyo tusanye kulabika nti na tera ujivako kankomewo.